Omanya ddi tindiko obuvunaanyizibwa bwa lubaale? Omanya ddi tindabika nina ebyokutereeza? Omanya ddi tindabika nja kusamira ku kika nze nga nze omu bwe nti nja kusamira, oba nti abo ab'ekika tebaliiko oba ndi bw'omu nteekeddwa okusamira? Mugoberere ebintu ebibasomesebwa. Kati omukyala ono ow'Engabi era nga mukyala munyolo ayogedde ku nsonga y'omwana. Aloota alina omwana gy'ali mu nsi z'e Bulaaya oba wonna waali alabirira baana, gwe mulimo gwe. Naye mu kirooto kye mulimu ng'ate ku baana bo bennyini b'alabirira, alina gw'atutte mu ddwaliro. Ate era n'aloota ng'alinnya takisi era ng'alaba alina omwana, atwala mwana. Era n'addamu n'aloota ng'alaba azze mu kyalo ky'ewaabwe era nga akomezzaawo omwana, oba alina mwana oba atutte mwana, kyonna kye kiri. Ekirooto kino kiwulira ddala nga kikulu nnyo. Omukyala ono ng'alina emigugu gye yeetisse. Omwana ye lubaale, ekyo nsiiba nkibagamba. Omwana ye lubaale, omwana lubaale. Buli olootanga ng'olina abaana, olina omwana, olaba omulongooseza oba yeepamidde oba akoze eki, oba omuyonsa oba omuzaala, bintu bwe bityo, manyanga bumanya nti eyo suwaddiiru. Suwaddiiru olina okusamira. Oyagala oba toyagala, ebintu bino ne bw'oli byekweka otya ggwe mukazi gwe oba mukazi, mpulidde eddoboozi liringa lya kakazi. Endoozi akakazi kaba kakuze, mpulidde lya kawalawala, kalabika kawalawala. Okitegedde? Ate si guwala, kusinziira ku ddoboozi mpulidde kawalawala. Akawala. Okitegedde? Kakati gwe kawala gwe oba muwala gwe, naye nedda kalabika katonotono. Gwe muwala gwe, manya nti ekitundu kye bakulagiramu nga otutta omwana mu ddwaliro kye kitundu kye bakugamba nti tambulako. Lubaala ali mu kugamba tambulako otegeere ensonga z'omwana ono. Kye kitundu ku baana b'endabirira nga ndaba nkutteko omu mutwala mu ddwaliro. Ogwo mweso. Eddwaliro kutambula, eddwaliro mbuga, eddwaliro mbiri nsozi oba mu bifo ebirimu amasabo. Okitegedde? Lubaalewo kyakugamba ly'eddwaliro. Okitegedde? Omwana waba mulwadde naawe oli mulwadde, jjukira omwana atuddemu ggwe, guli mwoyo mwereere, ziri mpewo. Omwana gw'olota atuddemu ggwe gw'obanjibwa okugenda mu ddwaliro bakkoleko otereere, gw'obanjibwa okutambulako. Lubaala gamba olina ebizibu, oli mulwadde, toli mulamu wadde n'akamu, oba onoolinda kukwatibwa mukenenya. Kati ye mwana gw'obadde otwala mu ddwaliro, kitegedde? Okulaba ng'olinya ettakisi era byonna bye bimu. Okulaba ng'omwana ate omuleese mu kyalo yabazaala, kye kitundu ky'okunoonya amaanyi g'abajjajjabo. Gwe mweso guli ogusoose ng'otwala omwana mu ddwaliro. Okutwala omwana mu ddwaliro kwe kugenda okwetereeza ggwe nga ggwe wennyini omuntu, ate oluvannyuma ozze lubaale ku kika. Genda onoonye lubaale ate oluvannyuma ozze amaanyi ga lubaale ku kika. Ye mwana okulaba nga olaba ate omutwala mu kyalo ewammwe. Okitegedde? Kale nno ebintu ebimu byegendeeza, ebintu ebimu bigenda na kumanya. Obanjibwa omwana oyo kumuzza ku kika ng'omaze okumujja mu ddwaliro. Mu ddwaliro ze mbuga. Mu ddwaliro bakkolere bye bakkolera, bakulamule bye bakulamula, batuukirize balina okutuukiririza, ate oluvannyuma ozze amaanyi ku kika. Olutandika okusamirira ekika. Biseera n'ebyo ojja kuba tokyemulisa. Kati amalala mangi ne bye musomesa tabitegeera. Ekiseera kijja kutuuka kati omuntu aliko obuvunaanyizibwa ng'ono kizibu okwekweka lubaale. Nze kye mmanyi, ne bamutwala mu balokole ne bamusabira, gw'aloota asitudde abaana abatwala mu ddwaliro nga tonatuukiriza kugenda ggwe mu malwaliro, olina ky'oyinza okusobola? Sigambagana amazungu, nkikunnyonnyodde mabega wali embuga oba embiri oba ensozi. Kitegedde? Wonna w'osobola okutereereza lubaale ono. Ye mwana gwakuloosa, lubaale mwana, kati oyo mwana. Okitegedde? Bategerera mutegerere, balabirira mulabirire. Olabirira lubaale paka oba olowooza ffe ababituddemu byangu. Olabirira lubaale paka, lubaale omulabirira paka kuyingira ddongo.
era ye ne bw'omusamira ne bw'omumazemu emyaka 2 Lubaale takweragulira. Bw'aba akuyambye ng'omukozi omusanyudde n'akuwangayo ku bubaka olumu mpolampola obw'ensonga, ne Lubaale takweragulira, takwekolerako. Lubaale mwana muto agwana ngozi, basitula musitule, bakongojja mukongojje. Akati kyekyo. Nanyono Owengabi alwawo okutegeera. Ne mu ssomero ku koppa yaliko ye nga bannange ono omuwala akoppa. Ng'akoppa ate nga bageya abasomesa baabatuuma n'amannya. Nga balina n'obulabirwamu beeringiza, bamanyi n'ogenda mu kinaabiro ne beekebera wano nga kakyali kato. Ne beeraga. Okitegedde obuwala pifaawo. Omuwala Owengabi yali wa ddalu nnyo n'ebintu by'abasajja alayika yabitandikira wamu Nassale. Ndowooza Nassale awo bw'atyo. Nassale. Akati omuwala ono alabika alwawo okutegeera. Twagala bitunyonnyodde abeere ng'abitegeera, abijja eri emabega gye yali ng'akoppa we yabeereranga mu primary 4. Akoppa okufaawo n'okutuula Piero E. Okukoppa nkufuusa okukoppa mooko gwe baabeerangamu byonna ng'akoppa okufa obufi. Kakati bino si byakukoppa, bino si byabasajja, bino si byabalenzi. Gwe njagala obitegeere bulungi nga bwe mbikunnyonnyodde. Oyina by'oyina okukola. Okitegedde ate oluvannyuma obizze ku kika. Biseera wona obiddiza ku kika, ojja kuba tokyayinza kukkirizibwa kugenda kukola mulimu gwonna. Lubaale ajja kuba yakusiba nga yakkwata entegetege n'amagulu, ku mirimu baakugoba. Tokyalina wojja mulimu. Okitegedde Lubaale ajja kukuzzayo obeere munaku. Gwe ddaawo ogayaale. Oba bafuuseeko abanaku nga baali bulungi totera balaba. Bw'oba ng'otera obbalaba enkya lulwo, okusinziira ku bubaka obwo nga bwe mbuwulidde n'ekituntundu kye bakubanjizaamu eky'okuzza Lubaale ku kika, ng'omaze okutabaala, omaze okukola buli kimu. Ozze amaanyi ku kika otuule eyo, era Lubaale ajja kuba ye lwaki sikkomya wano. Kamukomye wano. Omanyi anyumirwa nnyo ebintu by'okumunyumiza oba by'okumusomesa. Ndowooza by'okumusomesa abinyumirwa. Akati kankukomye wano. Weewaawo bweza nnyo, bweza ddala yenze. Yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.